omulabi wange nkwaniriza nnyo ku Sunday n'okusaawa zino essatu ez'ekiro program gy'otuseemu muntu w'abantu. Olinange essanyu Robina Mweruka, webalijokedde okukola olunaku olwaleero. Tukomyawo n'ekitundu ekyokubiri ku Canon Gideon Byamugisha, we twakomekereza omulundi guli nga tumaliriza senior 6 tugendagenda e Makerere. Naye mu kitundu kino njagala nnyo atubuulire mu myaka esatu gye baali bamuwadde okufiiramu oluvannyuma lw'ekitegeera nti alina akawuka, yakola biki? Emyaka egyo bwe gyayitawo nga tafudde, biki bye yaddamu okukola? Asobodde kubeera waatya n'abaana ate ng'akyasumba ekkanisa? Omanyi eyo mubyogera oli mulwadde ne mutandika okusongamu emimwa ng'olinga agamba nti gwe tosobola kuba ng'olina akawuka ali nofa accident zonna ndwadde. Twagala olunaku olwaleero tweyongereyo nga tunyonyola obulamu. Oluvannyuma lw'ekizuula omukyala agenze okizuula ekyakugira mu bwongo bwo nti kankyuke nfuuke munnaddiini oba olwoledde wali omaze nali maze okuba trained naye nga tebananyawula. Omukyala wange yafa 3 epo 9 mugumu ne nfuuka omwawo 13 December 1991 kwigamba yafa nga wasigadde emyezi bwezi banyawule. Era nali nganye okufuuka mwawule naye ngamba bishop nti kakati bishop bangambye ndina akawuka omukyala wange afudde kakati nze ngenda kubuulira ki? Jukira nti baali batugambye sirima yita AIDS is a punishment from God. Ndoza abantu bo bebasoma Deuteronomy 28 ne bagirooza nti eyogera ku sirimu kubanga Deuteronomy 28 egamba nti bw'okola ebirungi you will be blessed, bw'okola ebibi you will be cursed. Simanyi ojja kolimirwa. Yes, kati sirimu bwe yajja ne bagamba nti aha bino Bible byeyogerako. Kati nange nenfuna endowooza ebwiri nti kakati oba Katonda ambonereza kati ati mukolere ki mulimu ki? Why can he alina okunya pointi ngate nga ambonereza? Kati Bishop Ruhindi amwagala nnyo kubanga ye yanjigiriza naga ebyo tibiri related. Enjogera yaba what God thinks about you is not the same as what people think about you. Gwe kolera Mukama. Kati then I accepted. Nintandika okubuulira abantu era mukono nenvaayo ebyagundi nebifa ebya PhD bali bawulidde nti nina kawuka ne bagamba oyo ntajja kumalako PhD myaka mukaaga ajja kuba nga afudde ne babisazaamu. Abaalina okwongerayo scholarship ne bagisazaamu for two reasons nga bagamba tali Christian nnyo kubanga afunye sirimu tegeeza nga bo bamanyi nti wamujja mu bwenaaha ekyokubiri ya naamalako sirimu kills very quickly so ne bampandikira ebaluwa nungi nnyo munange we have heard that you lost your wife jiro lindako after one year ne bawandika endala munange omuntu abadde agenda kutuwa sente zo he's run bankrupt. Ebyo nebifa waliwo kati waliwo maurom abaana abawarabe bagamba nebagamba ka patience nga kakyasoma taata wagenda kufa sirimu kabipiikinga wa ndoza babipiikinga ku meeza nga boogera jukira nti when you are talking as adults abaana bapiikinga kati bwe yatuuka eri nibaga patient ampandikira muna is it true you are going to die era navuga naye ngenda egayaza naye ntandika okumunyonyola there is a difference between AIDS and HIV. Me, I'm HIV positive, I don't have AIDS. Hey, bitia, name nyunyura. Nambuza, will you be still alive when I finish senior 4?
She was in P4 by then. Nimugamba, why not? Katuona nga ayagadi. Now as I speak, she's finished senior 4, senior 6 degree, katasoma master's, akora, you know. Nagenda okutegeera nti taata nga alina akawuka ka siriimu nga nina emyaka 8. Naye nga w'obimanyi myaka 8 tosobola kubanga obitegeera nti oba kitegeeza ki oba agenda kubeera atya. Era nasooka biwulira mu baana ku ssomero, abaana nga bwe tubeera ku ssomero nga banjeereza nga bagamba ono taata we alina akawuka ka siriimu, simanyi kye kitegeeza. Kwe kugenda munange ne mubuuza nti dadi abaana nga bangamba kino na kino okyogerako ki. Kwe kuntegeeza n'antuuza wansi n'ambuulira akawuka ka siriimu ki era yakafuna atya era ne buli kimu n'akimbuulira nange kwe kutegeera. Kugamba naye bali abanjogerera nti ngenda kufa myaka nga 7-8 bafudde. So waliwo abantu aboogera ebintu nga weetaaga kubasaasira busaasizi kubanga vulnerability kyetugamba nti ekivaako abantu okufuna endwadde tekiri ku muntu omu. Risks ezo ziri wona kakati omuntu afunye HIV abantu bandi musaasidde mu kifo ky'okumubuwola kubanga like a person like me surely oli graduate wa Makerere si warara Makerere ofurumye 85 sirimu yaja 81 tewekebezeza ngo ogenda kuwasa mu 87. That is pity. You know I need you are a graduate but very ignorant in terms of HIV. People should be saying obambi ngarabye tamanyi abalala bo bagamba bugambi tatusembeza ajja kulanda omulimu ogulaba bagulanga mawulire aba Church of Uganda bagamba we needed this ninga banange nina sirim ni am an educationist this is my job ninge ndo wa professor wange professor diet ne mulagani mgamba there is this job I want nagamba this masters you can pick any time you go and work ebisere byo ngobera wa ngani mudaga masters aba masters jawabira wali ozimbye yo ko kayumba wali bagamba nti ina sirimu akayumba nakazimba mukinana mukenda mu samvao nga tandisa okulwala nga ndaba era tandisa okugonda omukulu kale Steven Kalema yampa kaploti okuva wali awo oluji oluli awo entrance so nikaja bwe kati nikaja bwe kati bwe nakatuusa awo kwe kutandika eddagala ngenziramu ngamba yi mukama time yatukako n'olwala n'ogondera ddala nga ki ekikutta stigma oba ng'obulwadde omanyi siriimu bwatyo bwayi it reaches a time where your immune system is overpowered so nekebeza 92 93, 94, 95 n'empasa 96, 97 n'entandika okugonda kati awo n'entandika okugamba nti ndowooza nandi noonyeza kataka we nasireka omukyala wange ne patience kubanga baali bantu babiri kati nenzijeno nawasa 95 nga weesiga ki anti jukira nali I had HIV I didn't have AIDS. Abakazi bali tebakutya oba nonyo mutya. I was handsome, I was young, I was educated. Era nga bwe mara okugamba abantu nti ndi positive. Nga bawala abantu ekabali nebagamba nayo tulimba. You are lying. Abantu abalina sirimu tubamanyi. Gwe tulabika nga alina sirimu. Lwaki otwejjako naffe twagala abantu abali born again batuwase. Twagala ba people who are educated like you kati ne batandika okukola ki okunteeka ku pressure and those I would have delayed to marry naye pressure yampitirirako Church of Uganda yakitwaleeti abamu baagaana okunwedinga tugenda biwulira mu kitundu ekiddako kati omulemu katono tovaawo.